Honorable members, Madam Speaker. Parliament eyisizza ekiteeso ekisimba Pulezidenti Museveni olw'enteekateeka ennungi ey'okuzza ebyenfuna by'eggwanga engulu mu kiseera kino ekya COVID-19 bwe yayogerako eri eggwanga mu butongole ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi guno. Ekiteeso kino kireereddwa omubaka wa Bukedde South Haji Muyanja Mbabaali era ng'okusinziira ku ye Museveni asaanye asimibwe olw'okulambika eggwanga obulungi nga liri mu kusomoozebwa kw'obulwadde. I hereby present a motion to express gratitude to His Excellency the President of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, for the clear and precise exposition of government policy contained in the State of the Nation Address. Asiimye Pulezidenti Museveni olw'okuteeka ensimbi obumbiro 10 mu Uganda Development Bank okusobozesa abantu okuzeewula. Ataddewo enkola omusingi ogw'amaanyi fu kye tuyita economic stimulus policy okulaba nti ajja abbulula ebyenfuna ng'aleeta enteekateeka ennungi stimulus policies kwekuba nti bannayuganda bafune ssente ku interest entono okuva mu development bank. Okusinziira ku kiteeso kino kyakuyamba okwongera emirimu eri abakoseddwa ne ku nnyingiza ya buli maka. Ne ssente eziriwo bagenda kukola ebintu bijje ku katale ak'amaanyi. Uganda esobola okutunda ebintu byayo ebwebweru nga buno bwe tusiba kati n'ensi endala zibugula mu Uganda. Sanitizer kati Uganda etunda ebweru kugamba Uganda tejja kubaayo emu oluvannyuma lwa COVID-19. Wabula okusinziira kwa kulira olwabula gavumenti mu Parliament Betty Awol Ochan okwogera kw'omukulembeze y'eggwanga n'enteekateeka 11 zeyanjulira eggwanga tezirina bwe zigasiza muntu owa wansi. Government face mask, very small, very uncomfortable, not of quality. It's small. We can never say thank you when it went with 81 billion taxpayers' money. Ono agamba nti n'okutuusa olwaleero enjala ekyaluma abantu nga kyokka n'obwavu kati bweyongedde ate nga pulezidenti akyabuliddwa ekyokukolawo ng'emmere yagabibwa waliwo abataagira nako. The state of Ugandans now is biting hunger, escalating poverty, glaring unemployment. No hope of earning as many are out of work, mismanaged food distribution by government, unfulfilled promises. Ono atuuse n'okubuuza ku ani avunaanyizibwa ku byenfuna by'eggwanga lino ng'emisola okugisalawo ku bantu nayo kikyabali mu kaseera kano ak'akazibu. Ababaka b'NRM basiimye omukulembeze byakoledde eggwanga naddala mu kaseera kano akazibu ke lirimu era ne bawagira ekiteeso ky'omubaka Mbabaali kyokka nga kyakwongera okuteesebwako olunaku olw'enkya olw'obufunda bw'obudde obubaddewo. This tax waiver will boost their cash flows and ensure business continuity. Tubadde ne COVID ne lockdown emaze emyezi kati tuli mu 3 tugenda mu maaso naye ne kibanga tetulina kintu kye tujja bweru kugamba mmere biki naye abantu balina emmere. Obedi Lutale ne Rachel Nakasibe bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.